Soka olaweka video kano tugende mumaso. Nga 3 Januari omwezi oguwedde, kkooti mu ggwanga lya Amerika ng'ekulira omulamuzi Bruce Jenkins yasalawo famire eweebwa obukadde bwa ddoola 10,000,000 nga bwe buwumbi 38 eza Uganda olw'okufa kwa Nakajigo. Kkooti mu Amerika yasazeewo yali agenze oba kulya bulamu oba kulambula olugira ku geeti ne lumukuba kubanga lwali teruggaddwa bulungi aliirirwe obuwumbi 38 muza Uganda. Obuwumbi 38 muza Uganda. Tewali yamutulugunyiza, tewali yamukubye, tewali yamusobezaako. Wabula olw'embi yage nnyingi. Beera birogalo oluggi. Bwe yali ayitawo ne lukuba emmotoka. Kkooti yasazeewo bamuyirire ezo. Naye Saudi Arabia, oli abadde akukozesa, obadde okola mu kampani, ekyuma ne kikusala omukono. Mie, bakutika butisi ne bakuze Uganda. Oli akusobezaako kyakola ekyamaanyi bobo ina lubuto akusula ku deportation naayita emabega ne bakola epapula ebikuze Uganda. Oli nakutulugunya kuda extent y'okuva mu bulamu bw'ensi n'ofa n'afuna ezigula lipooti ne bagamba bafudde suicide. Famire yo abagiyambye nga bazizza mulambo ne bakuwaayo 7,000,000 oba 10 muze Uganda. Naye nga gy'obadde okola we wali nga nakuletedde okufa waali 7,000,000 mu America just natural calamity olw'embi yage nnyingi obuwumbi 38. Naye ng'olowooza nti America bagagga okusinga abasajja bana abatukozesa bana abasajja bagagga nnyo n'okusinga abamerika naye teri avunaana pozi nze sibiraba naye sirabangayo muwalabu atwaliddwa mu kkooti n'avunaanibwa lwakutulugunya munna Uganda sijja kwogera mawanga malala simulabangayo naye nga lwaki kyokka batugamba muva Uganda mugule ekipapula kya Interpol kijja kubayambako kati Interpol polisi yetakwata ku bawalabu eriruddawo yaani ayina okuvunaana omuwalabu dwaki oba oli awo ffe abakolera mu bawalabu tuli baana babawejjere tetulina sente zigenda mu nsi ezo. Ya mukama Katonda agenda kubeerawo naffe. Buli omu just kera ku majja 7. Kitwajja okukima, tujja kukifuna. Aye tujja kuddayo nga tuli balamu. Naye ebyokuyambibwa. Kampani za tuleeta wano. Ze zino tubeererawo. Nze nakkiriza. Kyokka ate yadde tezitubeererawo. Naye ye maama ye taata kati tewakyali kyakkola. Basiba ba kampani. Wamma tubasaba mutima mulungi muddemu obulungi mutulwaniire kubanga tewakyali option endala yonna amanya jadu SB Media nga bulijjo.